muna mauli ya anonyeze wawo naku mutimbagano wa watu sewa. Baku babali gira gira nyo msaja makage kikirwa inano za kikano mungala. Basewa nyabanyafu. Katumu gira gira nye asere boyu asani doka ogasulamu asani dokuwe langa kikage. Aho. Na yusanyo senti. Siria ayuri samubili. Ge makaga gira. So kadi mbasola musu. Eka ilo akusirisa na yema ne sagala seka ule. Department ye mufe na tuli mu department ye mu mnango loza kola mba followza jise changu si changu sebu. Kati kankutereko kankutereke mitwala abiri ku simu yono mukuru kakala musawa zino kati. Mitwala abiri. Eh. Nalaba nga oyinamu okutyango inamu okutya kungi na ate okutya toyina kusamo nange nalabira awunga ndaba nanga abantu banoonya bwe batonga bakunoonya. Ate nange okutya nteko okutya niyo kati nfunye obuvumu okusinzira ku kyenda ba. Ne kyendi ntiyo nfunye obuvumu. Tekirina muna kya kicho na nange ndi musanyufu kati wano wendi. Kituufu. Sebo. Naye ne yanjidda byonna ntandikweyo sebo. Katuja teka kevo, tunatufunye obudde tuja kuja tukulambuleko tutandike n'okutandika tulabe bye tukolako. Ne yanjiza sebo. Ye mzee. Wacha tukusibulira wano kuba nabala bakulinze serebu wako. Mukama wange okusibula bwe kubanga kweko kubanga n'ekyo mukoze we kiri. Mbadde nsaba mwanyina ze mulina wano. N'omukyala waali ne mwanyina za ajja neebalizeeko kino. Kubanga tegeje nene chiamani wange mumweka akadde mloke mugende abala bankwata. Kali oli kumukutu gwa Uganda byogere enaje sinzira okubate ngo tulaba of course kubiza subscribing okusharing no commenting asako no kunisa mukutu gwa Uganda byogere. Tuga mantuine mbuli mbele yukula analisi gati ya kusa kupo mbuli yansonga sakono kuwe mboze sali za abulijo. Nzika kalam de ansa tulisainize mbula kati ya athari kukamera. Ngawi tuwa wade tujama tuwa suvizi ya mbisele visinga. Ntulija kira koko na kuru mtuje tuwa yewayemo kone mzei. Mbisele visingo kiliza. Nti katonda wa aba mtuwa mukisa. Mukasera kabwe. Mungerie mwe ndala. So. Mubyo atudde wano ye chairman wo kuchalo kuti bali kujja tuwaya waya mu ko mbozi afu natuye no munonya ne tutuka na tutwala ku kuchalo wetu musanze okukola wagenze okukola embera wetu wesedo kwatinga ne mbozi mbozi je tubali tujja tunyimya muko echi tutuzizza wano gano ge maka ga mzeyi geyalaga mu kaseera ko nga ali mu mbera ya nga batandika ebimu yali yabifuna ofa yajifuna wali katieno specifically ilinga office gadi obagundi esigadde yokuya tenga amalize nyumba ya mzee yoni mzee ngandita kasote mpubuze ko deni kokuli echi echiliwo yes so ko tubuze ka batulaba deni abatu goberera nechi amanya tubuze ko tuyoke tubabuli echiliwo basebo ne banyabo sanyi semwe no kubala yesebo mumakaga ngigana mumakago nzani gwe mujide nange mbungude ko bugine musanga ku mulimu gwenkola simanyi kikigendererwa naye nsanyisa okubalaba ekati omanye ekigendererwa tokya sobola kubuuza nti sima ekigendererwa ekyamawuli anti ekigendererwa kyenange ekikulu ennyo nange kyendaba munamawulire wabeera munamawulire era musomi mwamawulire mulungi bw'atunuulirwa nga wano wewakaawe ate watekukudda kulwa ekyemanyi nti muntu munamawulire anoonyezebwa wonna ku mutimbagano gwa watu sewa. Baku babali gira gira nyo msaja makage kikirwa inano za kikano mungala. Basewa nyabanyafu. Katumu gira gira nye asere boyu asani doka ogasulamu asani dokuwe langa kikage. Aho. Na yusanyo senti. Siria ayuri samubili. Ge makaga kikano. Ini nyumbe teko kusula msere bobo ba. Kwa msomi wama kumida yirena. Mujja kweyongera kujinoonyereza kujetoolola naye bwe nkwanana. Kati awe munaatandikira okulaba kiki ekyokukola. Naye nsanyuse nnyo okubalaba. Abantu bange balaba
Nambe singo bunene inzo kumanya nti ndio msajja ndoza ngabo akadie kadie mtaina mchala. Jangu bakulabe mchala wa. Ati ni watu gamba walina basatu. Awe nalina basatu. Oyalia janja bwe lyo ulide ya fumpi. Yemade njaka lamba de mumanya. Jabade ya komye unga musubira mwe yavude yo nange yavude yo nagenzo kuda ngalo aka agamba afude. Akati ndio. Ono yabada janja bwe lyo. Ono. Boto bade wenyine. Ah, elia walala. Nga janja batata we. Kakati tata woyo kwa wadja janja wa tata we muto. Nina abanga. Mulamu mugundi we, mugunda wadja janja wa uli atenga wa janja wa nuhu. Ya wadja yuna ye uwe, pichipichi ne mkuba. Katingona ino kudayo bazike. Kwe kumubu uzana ngamba. Nti omulambo tibana kutuza. Wadja gayaza nga ina kuzikwa kabimbili. Balita yoka kuku. Kati tibana tu usakumuleta. Wadja genila mbunde kuruwe gulo. Kati chini yeye songo la chini mugozi la duwaite muna baku genda ilamba demu subiri kuvanti agenzi ndese mani tia genda ni namu ni nazi wetu chagulia oni mchal ni namu ni nazi wetu chagulia eh mchal aja mani nazi jangu na wewe kunavi wano kasera kama kusha ininga toni na kuyoyeka eh mani nazi wetu zaliwa mfumbo wali kakati wano kiamani wangu wechialo oli mwana wafu asemba yu mono. Mono, yes, what do you to do? Mono. Oyo. Kakati umu, oh, yeah, te. Yad on a kogambo li at the kuono. Every home, my car family and the yo. Abamu basasa. Wala la bagi enda mungu. Kuyiyo kuo kweta kudira. Echibuga. Gabo manye. Gati ene jume badi suse. Basingabo namba dina. Anti katida bagi enda, anti kulabi. Mbela, tunakola. Katukene tuyiye. Tusomieko. Tufunye butangavu tujja kubira abalala katufumbirwe tukusajja batutwale yenkole abafumbo abaita kulira abalemeddwa era bali mu ngeri yabo bana bange mu mwaka mwendo guli 10 no benza de okay omuntu watula ona kubuza nti muzeyi jemba akola mulimu kyo mtu ndiva mu sente okusomesa abana omugamba ndi mufuna mpola afuna mu bumwanyo obwo. Era yensonga lwaki bwannemerera entandikako n'okuzimba ki enju eno netuuka wetuuse mu ngeri y'emu era kyampaliriza okugenda okwegattako mu butale nsobole okubeerawo naye ng'ezo sente tezimmala era yensonga lwaki abaana bannemerera ne bagenda beetakulira ndi mufuna mpola omulimi subsistence farming not commercial kakati bweofiisa eyo n'olyako n'otundako akasawo kakaso tekamaliriza nyonga awo netuula. Emuanyi zakala nezifwa tuzitunda ini advance kweganga tunana kuzinoga ne bakuwa sente ati oli wanogana atwala obufiseewo wakulya ema enyumba erema nze kati singa sikyavuga gaali singa nange mvuga ku bajaji naye era we kati kiroto kati kiroto kati olaba bulabi nti kati era omusajja we munonedde mundete wa singa mbadde wakuvuga singa tunana kutuka naye wakende sawa meka mzee nagenze sawa nga kali ziza na nili kugani kuwela sawa nyama ze madamu anga madina kumpa kunsi banko koto ndenga endi baserebo mtu afuka serebo atani ku kuloza yo kumulala nayo oyo cha kuloza mulala lesebo well abavubuka kubude buno bwa digital omuko omuntu nganze oboko tunula wala no gamba yi tuvude wanono ati wano wentu se singanjira kati sawe no nagenda sikyasobola mwewala mbirenga sisanjibwa nsanjwe mu nyumba ngafudenga mmese ne nkuma ekitibwe yes banja baba bajja kubanga sina bakubali omukanda itiride nayo bita mugamba kambireke tewali kitakoma ya wechitufu tewali kitakoma nokwewe kitibwa nokwekuza nokula oyo nevelanga mbire ate bobo omutumi ulide ndozo liwala tangia mukwandi ni mukado muto tunula bakwetegereze nawe muto kansanira leo lokubantia angumira na gamba kamubererewo kalalewe munyiza masigala bono kisanga anti wakati selebu mu sina soundinga buluye kicho omchala wango tugera kuluna kulagula bitendo ya jawa ensi egamba ako je bagula bitulu ako kuba wano inyumba sinya aliyewe banyabo okay payment. Okay, chiali wechiti. Wanyumirwa, bunyumizi. Payment, okusinzira kumbera jetulimu, nange jenalimu, nijewa andabamu,
ekyo kye nasanga kye nafuna tekyali kimala payment yenu nti nafuna bufunyi just for formality publicity kakati yoba yengo mulabi ebali ne yali woku ekyo amanyi nti ndi mugaga nakati nsobola ko busozi songa neza amabugo bampoze empoleze empadde ye kakati kiba kitegeeza nti kyali for publicity hada tine nkitegeera oluvanyuma nti gravity oyo ha lwakubasi naali badde njogerako naye nga mulabe mugea kale kale kati nekitegeera nenga ziyo obwomu next time omulala yenna si bwe kijja okubeera yes kubanga ye gulabika abantu bamanyi era kati bwolaba bantu bagamba awe sajja kati bwe bakulaba wa bo bamanyi nti kati olese kitole si bwe kiri lwonzi giddeeri osimbye wadde ate ogwo kati ojja kuddayo bo bamanyi nti olubamuleta tebalina bali baleeta gooni nga bwe wagira kati abataleese ebyo mwe bamanya nti mugize ne wallet awo mbeera ebyo naye kati wejjusa ekifaananyi ky'okukozesebwa kiri bwe kiti okumanyisibwa omanyi okumanyika kintu kikulu nfunwe akatonotono k'oba okoze kambeezesaawo nange mmanyike kubanga omulimu gwekola si musomerere nti nfiiriddwa nnyo ate nfiirwa nnyo olwokuba nti omulala aba akikoze anfuniramu nnyo bw'ongaziyizaako ekitole nange nsanyuka gwe n'ogenda ogaziya ekinene yes kubanga ne bantandikwa eri ekyo kati gulavite wali yeyagala naye nga mugundi ye balabamu omuzeeyi nganze nga nange nkiiringa tolaba kyekimutunda ye anti nze lwe kintunda naye nekimutunda kati nange wenjagalire okutunda okugenda nga mbeera influenced influenced awantu bonna wonna nzaani gwe gojje kulumba eri waliwo professional companies ezatandikibwawo mu Uganda mu neza funeral services zikira ku matene ziga nti nzejjemba katukujeeka yoba otweke tukusaininge mu kampani nga wala funeral service Uganda Kampala funeral service kali piloteras or something tebakuga nti muzeeyi specifically bukatukutwala e Kampala tukusaininge owafa bw'osomera ebirango ovaayo kayongera ekyo kirungi nnyo era nange nvaayo olw'ensonga si mulimu gwa kwetika nti nkaddi yennyo nenda kwetika mulimu gwa kusoma ate nkyalaba sikozesa galubindi aganga amaaso nsomera ne musana singa obaddeyo walinda bye kadi ate kuno okuntwala nze okuntwala nti jangu osome ku kino oba oseereza ligenda mugga omuganda bw'agamba ngulira si mulimu nnyo nti ndi muweereza mu kino nti mpeereza kubanga kuli okufa siteeka nti nze nagusomerera naye olw'obumanyirivu nebangamba nebandabamu obumanyirivu kati baneeyambisa wonna kati bwe bamala omuntu akugamba n'omusajja yeerere amaze okwererejja bamuweyo ku mazzi omulabi gaayita nti bamusasudde omusaala nogwo teguba musaala gaba mazzi gano agategeeza akantu kano kubanga okuwoggana woggano oluusi nze n'okulya sirya eyo ku mikolo nkoma ku mazzi naye oli agamba ndoza yanoonyezaayo mmere oba agenza olw'okuba kiki no nze bumanyirivu bwe nnina kaakati era mu ngeri y'emu obwa sentala bwe nkugambye nze ndi mumanyirivu n'omwami era gwe ne bw'ojja nga gw'opangisa omunaa tojja kuleeta ono atamanyi batandika batya we ovaproch eri abantu babasaba batya se lyajja kumugwira balwane bakubagane nze sikubaganangako na mutembi omujulizi wange gali gati omusajja mubi atala kuba n'abantu no ntomera ya muntu kinkubye nti nga nze ntambula komawo komawo naye bisatu nti bireeta kati okubeerawo kwange okwo kwe kumbeezesawo bitaano naye ayinza okukaaba si bulijjo nti zaatwa naye ayinza okugamba wayi ndabika ndi bubi naye nkoze nti sinakasala kale zireete oluusi nenkambuwalamu olw'omulimu zireete sente z'abandi zigire bwe kityo buuli oyo omujulizi wabasoma ebirango obutambi obadde butambula bwendabako nga nze olina obugambo bw'okoonamu obusesa ng'abantu bali ku lumba ati obusesa n'obakoona ne baseka naye ate nga tebukoonagana na kirala obwo bulungi nnyo omuntu bw'obeera ng'ofumbye emmere n'oteekamu ebirungo bate ensonga lwaki bagula butto nyaanya butungulu ne basiika n'okozesa n'olulimi beeta flamboyant language olw'obugambo obwo oba obwo obusanyusa abantu baseke bwe bakwetamwa
Madendo was anti Sangarachi, Vibaringa, each financial chitam, Lavachongiranga caption is Zenda. I will Namaudi. The body of Namaudi. I was Ungeram with the Sessa. Congeram Cusessa name at the continent. Which is a cocoa, kali tugenda lambula kunyumba katono yee no se tulambule katono yeso kyale meranga wina wira na bitimunga uchiri tandikirewa tandikirewa ngo tujikube zifanane yee no wait wano wait era ne yita wait ngabo ugira ba boy yee no yeja wait abato wait ne ngabo ugira ba ya. So, what do you So, come on, get it out. I'm going to go to the house. Ekyoko ebintu byengendo kusoma autobiography wabi womu fo yo byonna kakati ku nsonga eno gye tuliko ne yanziza nnyo nango kunfu okunnumirwa nganze gesebo amina sebo semiti ye wali ne yanziza sebo kakati sebo ekyo ekiyise minti wali naye ekizibu kyayo kutandika tulipu y'omusenyu teriwo ne buloka natandika ye nyumba yasigalako kutungirira n'okugala amadirisa n'enzigi kakati n'okugitungirira side ne side n'oluvannyuma pulasita ayagala anyume nga esoose okuggalwa seminti tulinawo ensawo 26 neetagayo omusenyu tulifunga 2 esebo emitwalo nga 6 buli tulipu esebo kakati naye kati ne bulooka ezikola zaagalawo bulooka nga 10 zesingisa emitwalo nga 10 ne 10 n'ebiri egyokuleeti bano abakozi abatikkula bo bamanyi biki yetote eyo kati kankutereko emitwalo 2 ku ssimu yono mukulu kakalaamu saawa zino kati emitwalo 2
Ni anziza mukama wangu. Deni wana watu sizango, tu sizango genda kule rango vude kumirimu jo. Yes, aja kuwe namba ya angenge ila kuongira ye mitwali tano. Kubanga jeni ndi walako. Sinama dendi wakana ndi kutere deko zona. Amina sebo. Katika nduke kutere keje mitwala avili katikati. Yes, sebo. Deni wana watu sizango genda bisho mbango ngukubigirako. Nga tufuna gundi ya kamoto kanga kavileta. Tujia kuja tukulambule koko noyo mkulu kakalamu. Ni anziza sebo. Yes, sebo. Kirungi ntinaba nechi ya mani wango wechi ala ate wale mtu habitege deburu unji. Ate ila vyo ndako vivude kwe vise. Yes, sebo. Ye, chitofu ejo. Wewa lukule mirimu mnae, mirimu jeta agisokole wawodo. Kasawo vela ngoli mtu wa mazima. Mtu wa mazima, ate mnae nari fuse chino singa sibade wa mazima. Ila wanalaba ngao inamo kutia kuunji na ato kutia to inakusamo. Nange nalabi ila unga, ndaba nanga wandu vanonya wewa tungawa kunonya. Ate nango kutia, mteko kutia niyo pati mfunyo bufumo kusindira kuchienda vaa. Nekuendi, niyo mfunyo bufumo. Kichiri na muna kicho na nange ndimu sanyi fukati wano wendi. Kitofu. Sebo. Na hene ya ndi dabi onna ita andi kweyo sebo. Katuja teka kevo tunatufunyo budde tuja kuja tukulambule kwa tutandike no kutandika tulabebe tukolako. Ne ya ndi za sebo. Ye mzee. Mwache tukusibu lida wano kubana wala bakulinze serebu wako. Mkamu wange. Kukusibula wekubanga kweko kubanga niyecho mkoze uwe ichiri. Mbade nsaba mwanyi na ze mulina wano. Lomu chala wali ne mwanyi na za jane valizeko chino. Kubanga kutegede. Nene chia mwanyi wange mumweka akade. Mweke mugende ya wala bankwata. Kutegede mwanyi na ze jangoyo gereke ya wala tida chikatano. Ukusima chino nevilala. Chia mwanyi na yambu. Tua yogede. Chia mwanyi na yogede. Mwanyi na ze ya sigazi. Tua ilacho yogirako. Baba mwade opa ya abadasa wa musenyi. Abadasa wa na blok. Sabine bloka. Bloka ya. Zikole itandikwa. Zikole itandikwa. Nechibe ila soketi. Cheche kugienda kukati. Tweyanze zanyo tweyanze geo kulewa nga mwanyi naze afunye ebintu bintu webi tuwela mumuwade entandikwa era jeba zizanyo mwebali nyo mwebali lidala tusaba nabalala bagende maso pamalizize choneche itagisa tusaba nabalala bagende mbawala bide kuchino ekintu bakiguse ku ntiko naye abafumu abakola mu bafumu mweri sempe nkuli ennaku zino ate muki nono naye nongafu na ofa ku ofa unayogera kati yali mubafu hanti obafu ila kufwa omuzungu agamba death is inevitable akono kamalira yoko wangu kekali eriko wali yogera mu kaliali ya death is inevitable nikagamba kati yao mu Luganda iyo kufatika everybody must die full stop no comment no comment